Emikolo gitandise n'ebitongole eby'enjawulo okuyigiriza abaana b'obuwala ebintu eby'emikolo n'okusingira ddala okukola paadi zikozesebwa omulundi ogusukka mu gumu n'ebintu ebirala. Namutebi Kitty okuva mu Free Paadi Uganda agamba nti kino bakikoze kubanga kyazuulibwa nti okubula ebikozesebwa mu nsonga z'abakyala kiviiriko abaana b'obuwala okuwanduka mu masomero. Paadi zino ezaffe ez'okwoza obwoza zikiyambako omwana omuwala okubanga asigala mu ssomero kubanga tugeza okwesanga nga bye bimu ku bizibu omwana omuwala ebimulemesa okubanga asoma atimes avuddeyo n'afuna n'ebi Mukema, abaana b'obuwala okuva amasipina ag'enjawulo nga bayita mu kuyimba n'okutontoma bbala z'okusomozebwa kubayitamu mu bulamu obwa bulijjo. Abakulembeddwa Munaiga Gafatia basibye mukyala Museveni alwanyisa omuze gw'okukusa abaana ddala ab'obuwala abatwalibwa mu buddu mawanga aga Bulaaya. They are not taken for the activity that they are born to do. They are put under slavery. But our dear mama, we can't you hear our cries. Let you help us get up and prevent all that child trafficking. Mubaka obusomeddwa omulabirizi wa Busoga Paul Samson Naimai Bernardine Mugwanga Bigatia mu Intelligence Council of Uganda bennyamidde olw'ebikolobero ebikolebwa ku baana b'obuwala era bwe batyo ne beyamu okwongera okubirwanyisa. That is not enough for us to simply say that their voices should be heard. That more money needs to go towards girls' education or health services and be done with it. Ye minisitule ekikula ky'abantu n'abakozi Sajjari Jandi Mukwaya asibye abazadde n'abakulembeze ku mitindi egy'enjawulo naddala abasente ab'ebyalo okulafuubana okulaba ng'eddembe ly'omwana omuwala teririnyirirwa. Mukulikana mu obululu mwena mwajja kuweereza bantu kakati ekiri ku ssowaani kati kyakukuuma mwana muwala ng'ali mu kibiina. Mu kwogera ku mukyala Museveni asibye abazadde naddala b'omubyalo okumya omuze gw'okufumbiza abaana abatanneetuuka ssaako okutwala abaana b'obuwala ng'ebyamaguzi mwe bajja ssente. Muleke kufumbisa bwana buto bukaali kutuukirira abaana mujja okubafumbiza nga mmaze okubawa omusingi okusobola Mukyala Museveni era asibye abaana naddala ab'obuwala okwekuuma nga b'obuwala ebikola eby'okugenda nga bakyali bato olwo lwe banaafuuka ab'omugaso eri eggwanga mu biseera ebijja mu maaso. Ebyokwegadanga mu bivweku okutuusa ng'ekiseera kituuse nga mukakaite. Lubega Ivan yakusakidde gwe nkulwakere TV.